ori ku Ugandan lifestyle nze waso Emmanuel mujibale ko jimkwasaganya balamusi zaako mugamba mutya awula mugamba kingabuli jo wano ku lifestyle nabagamba mulimo gwaffe tukyusa mbeera mpola chovola tufaayo tuleeta ebakwatako edition yeno ebeera yabannaffe naddala bali ku bankuba kye yabali ebweru tubeera tugeza kubanga tuwuliziganya nammwe ne twogera ku nsongezi bakwatako. Nina President Calvin Rich Kayanja. Yes, sir. Nkwaniriza sebo ku Ugandan lifestyle nati. Oli otya? Ndi musanyufu. Okay. Ku lw'abalabi ba Ugandan lifestyle. Yes, sir. Aba bategeerera ddala bye tuba tuwogerako ne babiggyamu amakulu. Okay. Ne baganda baffe abategeeza bannaabwe. Okay. Nti tulina ensonga ze tuwogeddeko. Okay. Obuza ku bantu. Mbabuzaako yonna gye muli naddala baganda bange abawangaalira mitala wa mayanja abakola emirimu egy'enjawulo kinzizaamu ennyo amaanyi bweweekuumira ku mulimu n'okola ate ne weekulaakulanya. Kakati Calvin, ensonga eriwo eri bweti wenjawulo ntandikire wenyininyini okukusa abaana mutugamba nti emyaka giri ababiri mugumu kwabiri mu ebiri abalina okufuluma. Lwaki mpulira nyokeseza abaana b'emyaka 17, 16? What is the lwaki bagenze nnyo ebweru? Well, ate kati mu kaseera kano aka COVID, okuva lwe baggulawo ekisaawe kya Uganda, Entebbe Airport, bannyinaffe beeyongedde okukusibwa. Batya? Batwalibwa e Dubai ku Visit Visas. Okay. Nga n'aba batutete babamanyi, oli omusanze ku street n'akutwala ebweru. Ne bw'oba tonnagenda bweru, sooka okuba akafaanani, naawe olowoozeemu. Nti bw'onaafunirayo obuzibu onaayambibwa otya? Ddamu ako kungambye, batwalibwa abantu batamanyi. Be batamanyi, n'oyo gwe batwala ebweru tamanyi amututte. Amukonvinsinga atya? Bo bamu babajja ku Facebook. N'amulimba limba ntimutwalako awo. Byonna babikolera ku layini, n'amuweereza Visit Visa n'amugamba kati jangu ku kisaawe. Okay. Ogenda kusangawo n'akuyiseewo ku kisaawe. Imagine akututte famire yote mumanyi, okugenda ebweru ku risikinga. Tomanyi kiki ogenda mu bonaatuukayo muwalabu n'akugalira mu nnyumba. Okay. Ne bakugyako essimu, famire ye n'atandikira wa. Mm. Okitegeera. Bannyinaffe beetanidde nnyo okukusibwa. Ne bagenda e Dubai ku Visit Visas. Naye ensobi gy'ogenda okwejjusa obulamu bwo bwonna kwe kuva wano nga toyise mu kampani n'ogenda ebweru. Nange bw'onantuukira ng'olina ebizibu nja kubuuza ntandikire wa. Okay. Naawe yakutwala tomumanyi, tomanyi gy'asangibwa, tomanyi woofiisi ze. Famire yo temanyi bantu baakutwala. Famire zibeera wano ku woofiisi yaffe nga zikaaba mazina. Olwaleero waliwo omukyala yafiira mu ggwanga lya Dubai. Naye famire temanyi nawe etandikira, temanyi ani yamutwalayo. Bali awo bagenda kunoonya miliyoni 20 kulaba nti omulambo gukomezebwawo wano. Lwaki muleetera famire zammwe ebizibu bwe bityo? Okay. Salawo yita mu kampani omugugu gw'ebizibu byo gwonna emberenge gwetise. Ani asinga pushinga kino? Mwana, baana, oba abantu abakulu? N'abaana bennyini bakontributinga kinene ku kikuku kusaba bantu kuba bagenda bamanyi kino si kyakukusiba miguwa, kino kyakupulaninga kubanga baagala okufuluma amangu. Kati bano abakukusa abantu nkizaayo ku kiri ne balyoka batwala under age. Baana ba myaka 15 n'owe 11 nga yagala ogenda ebweru bamutwala kubanga bo tebavetingibwa. Tewali kakunguuta yajja kukufunira Visit Visa wesanga oli mu nnyumba ya Muwarabu. Akulimba limba tojja kukyalako. Eyo baba bamanyi nti bakutwala kukola. Oluusi abamu babalimba emirimu gya wabweru naye akugamba nti ogenda kukola mulimu gwa wabweru. Akuwadde Visit Visa kitegeeza kukyala. Ogenda otuuka eri Muwarabu akunone ku kisaawe akutwale mu nnyumba ya galewo. Ekintu ekinyiiza nnyo kuba kukusa abaana kwe kugamba baboosi oba basaponsa be babakwasiza okubajjako amasimu. Nambe esinga ey'abannyinaffe abatayita mu makampani babajjako amasimu toyinza nakumanya buzibu bwayitamu. Essimu abaana basinga batalina masimu. Teba n'amasimu. Bano ababakukusa bakola omulimu mu kugaba kisaako. Yes, anti be ejenti omwana buli lwagenda eri ejenti talina capacity solving bizibu. Okay. Akimanyi tayagala walaala. Kati kyakola agamba saponso mwana oyo mujjeeko essimu. Era namba esinga tukisanze ng'abaana bangi abaakukusibwa tebalina masimu. Tebaagala bejenti bano bafaayo nnyo olw'amawulire agava eri gye babatutte. Okay. Akimanyi tujja kulwana nnyo tumutresinge tumukwate. Okay. Olwo takkiriza mwana ono kubeera na ssimu. Okiwulira bulungi. Okay. Olwaleero osobola okumanya omwana wa kampani nti abonaabona.
na ye kizibu nnyo okumanya omwana yakukusibwa nti abona abona kubanga tebalina na dembe kwogera ku simu simbajimujjako kubanga ona mututte tayagala walala mirimu agikolera mbumenyi bw'amateeka okitegera famire zibeera wano mwana amazo mwaka mulamba taweereza sente tebamuwuliza naye tebalina we batandikira kampani nfu tezirabirira baana naye yoyoka gy'oyinza okwesiga kuba kye tulwanisa oba gwe tusobola okulwana naye abeera waali okitegeera kati beejenti bano batutta abaana abato abatalina na experience mirimu gino abatabonyeebonyeeko okitegeera toyinza kuŋŋamba nti otwala omwana wa myaka 16 genda kukola ku muwalabu engeri gy'atulugunya omuntu oyo talina bizibu talina kintu kyonna kimuinspiringa kukola n'emirimu agenda girabanga kumubonyaabonya kyova olaba nti yo ministry of labor yateekawo emyaka n'agamba bw'oba oyita mu kampani n'okubeera n'emyaka 21 ekitegeeza bano bwetuli abafulumye ennyo teri mwana yafulumye nga myaka 16 bafuluma n'abakadde bafuluma kyentegeeza teri yafulumye nga myaka 17 naye abasinga ofuluma toyinza fuluma ng'olina emyaka biro 21 ng'oyise mu kampani okuleka nga mwekobanye ne kampani ebipapula byo emyaka kubanga tebagenda kukuwa visa nga toweza egyo myaka naye lwakuba nti n'aba kampani si ba malayika eri abakukusa nabo bayitirivu naye ati si kampani ke kukukusa omanye abaana betwakazza wano nga kampani z'abakukusa era njagala nnyo oli aveeyo agaye nti kampani tezikukusa bantu nze nziri sitinge okitegeera bulungi nziri sitinge omanyi nti tulina omwana gwe twakanunula okuva e Dubai nga yagenda n'olubuto naye nga yayita mu kampani netafayo kumukebera okitegeera so tebakebera batwala butwazi COVID ono abaana bonna betusinza okulaba n'abazaalidde ebweru nambe nene bakukusibwa kuba officially abantu tebanawo kukuddamu okufuluma officially a ministry of labor tennaggulawo baana genda bweru kukola naye nga kampani ziwandiisa naye kati bafuluma buli afuluma kati amanya kimu tiafulumira kukusibwa afuluma essaawa eno era teri atwalibwa Saudi afuluma essaawa eno batwalibwa Dubai ate baalimbalimba bannayuganda nti e Dubai mata abaganda baffe babonaabonedde Dubai awo singa tunatandika kujja sitole ze Dubai mujja kwewuunya baganda baffe banja babonaaboneddeyo naye olw'okuba kiri kye nagambye nti ababakukusa tebabakkiriza masimu so toyinza kumanya we forward ate n'ekirala tojja kulaba vidiyo evaayo nti ono yakukusibwa abonaabona agikolera ani okitegeera naye omanyi bameka betugulidde etiketi omanyi abafudde famire ziri wano zitunze buli kimu natunuulira maama w'omwana omu eyakafiire Dubai ebipapula bye baamala ne bakyusakyusa nti yafudde corona omukyala n'aŋŋamba kayanja ntunze buli kimu kyonna ekyange okuweza miliyoni 15 ziizaawo n'azinteerawo n'agaa njagala mwana wange akomewo wano ne wano wendi natunzeewo njagala kulaba ku mulambo gwa mwana wange naye nga lwaki famire yo ebonaabona okutuukaawo so nze mbakubiriza muyitire mu makampani okugenda ebweru amateeka agafuga companies weegali tujja kulwanagana nazo okulaba nti oyambibwa nkufuna bulungi nnyo so noyita abantu owunzika abaana b'obuwala obawunzika baga kigambo ki ekisembayo okulisikinga okugenda ebweru kulisikinga kumira mwoyo ng'amira ensanafu ogende bweru ensanafu nga nnamu okusalawo n'ogaa kanve wano kaŋŋendeyo eri gye boogera olulimi lwekitamanyi kusalawo nnyo ng'ayingira amagye okitegeera naye kakasa nnyo nti ogende ebweru naye famire yo etandikira wange ofunye obuzibu ekisinga okubonaabona si be baana bano ekisinga okubonaabona ye maama omunaku ng'abeera Masaka abadde alina omwana ng'akatika ekibiriiti ng'anoonya wajja obuyambi nga bakusibiddeeyo oba nga bagaanye okusasula oli bweru abazadde bakabira wano amaziga ne babeera wano abakadde okiwulira bulungi naye ng'omwana yakukusibwa tetulina we tutandikira naye nga naawe tosobola kumugamba nti maama ye ng'otandika oti agenda kufiira wano muga nti omwana wo tetusobola kumutresi nga bamukukusa
abajja zilika buzili ate ka nkubulira kino banyina fe tubafiridwa mu ngeri nyingi naddala mu biseera bino kubanga baba kukusaba ine bigenderwa byanjawo wenno ogendera ku visit visa bakutwala mu kiyumba neje bakututte bakimanyi nti toyina toyise mateeka ekyo kubiri abantu bano twesanze nyunga bayina ebigendererwa ebyenjawulo eri banyina fe ekisooka aina omukadde waka ayagala mutima ayagala mutima ayagala kibumba nsigo nsigo kati gwenga bakukusa bana abasajja bali smart era line bajiruka kuva Uganda bakukuse famire yote manyi woyise bakukuse abantu bote bamanya kututte okay. Otukeri nga nebona abo buze emyaka 10 nga tebakuuliza teri ajja kutracinga teri ajja kukwatibwa mu government nga teri amanyi yakutwala eyakutwala gwamu manyi weka gwe yasobola okumula bako kubanga gwali okukuta okiwulira bulungi kubanga gwe yali okukuta okay. Naye nga ddala oyimirira otya noganti ngenda bweru nga weesiza omuntu omuna Uganda wano kyotalina kwesiga ye muntu naddala ebyobulamu bwongo ogenda bweru kakasa nti famire yo babantu 10 bategedde kampani ekutwala okay. Tuli ku lifestyle omukulu omulde mukulu Calvin Kayanja president wa banku bakyeyo bwari bwarambise ku nsonga eno eyabaana abato 11-17 abagende ebweru ennaku zino bakukuta bukukusi so bera kid ku bulamu obwo olowooza nnyo ku gwe nabagamba ojja kwefiira ate bw'ofa mune mwana tu gw'ofa nobanga tolumwa naye bolesi ku nsi basigala balumwa nnyo ze wasomanyo.